Abantu abenjawulo beeye ku kisaawe kya Kitante Primary School n'embwa zaabwe mu mwoleso gw'embwa mwe basomeseddwa abapoliisi n'ekitongole kya Dog Walk Event ekikola ku kutendeka embwa ebintu eby'enjawulo embwa zaabwe bye zisobola okukola. Mu mwoleso guno poliisi eraze ebika by'embwa eby'enjawulo n'engeri gye bikozesebwamu okukonga olusu olw'ababbi, ebintu ebibbiddwa ebiragalalagala wamu n'ezo ezinoonya abantu abakyamu. Akulira ekitongole kya poliisi ekikozesa embwa mu kunoonyereza K9 Unit, Averino Ngabirano asinzidde wano n'ategeeza nga bwe balina enteekateeka okulaba nga bongera ku muwendo gw'embwa ezikonga olusu. Kati w'enjogera tuli ku mbwa bisatu n'ezisukkamu. Tuli mu districts 172. Naye programu yaffe ya ku expanding abo police station ngerine embwa bbiri. Buli border post ngerine embwa ezikunoonyereza bbomu, ezikunoonyereza balagalalagala, then tulina enkombi z'olusu ezituyita za trackers. Ono era akinogaanyizza nti empeereza y'embwa ezikonga olusu ya bwereere eri bannayuganda, kyokka era n'ansaba abantu okuloopanga amangu emisango egyetaagisa embwa zino. Katugambe wano batiddewo omuntu, bamenye ennyumba, kati nga tonaaleeta abantu kukunganya tubanajja, sooka okuuma ekifo ekyo nga tuwala kirinyiriddewo. Ekyokubiri olina okudduka n'ogenda ku police station ekulu kumpi. Bw'otuuka poliisi ekulu kumpi n'osaba obuweereza bwa mbwa, ate bw'osaba obuweereza bwa mbwa olina okugenda ku bantu ab'obuvunaanyizibwa. Onogenda DPC, OCCID, oba OC station, oba ofiisa mulala yina gwe babalese mu station. Okwo gwakwewala okusabibwa ssente. Abatendeka embwa mu bitongole eby'enjawulo nabo balaze engeri omuntu gy'ayinza okwogerezeganyamu n'embwa. Baraka Migadde ow'emyaka 10 y'omu ku booleseza obukodyo obw'okwogerezeganya n'embwa era atubuulidde engeri gy'otendekamu embwa yo okubeera empulize. Jiwa ebintu byeyagala togikubira nsonga nti just jigiriza. Teyina kukola kino, teyina kukola kiri. Bangi batubulidde ensonga lwaki beetabye mu mwoleso guno ne bye bagufunyeemu. Waliwo embwa ezibeera mu bikomera nga teraba nkoko mbwa ginewaayo okuva ng'ekyali nto. Weefulumamu wano eno etuuka okusanga ku banne baayo n'emanya nti munsi siriiyo nzekka. Ku mwoleso guno abalina embwa bakitegedde nti ziriko bingi bye zisobola okukola singa ziba zifunye okutendekebwa amangu. Regina Nalujja, NTV kusaawa emu.